Nga omukulu ono bwabategeezezza, Zebbosa Gonzaga Gonzalozias, badde supervisor wa muganda waffe Samba Christ, abadde muganda waffe, abadde mukwano gwaffe, abadde muyimbi, musajja mukubi wa lwali. Ekyamazima ffenga famire ya Vision Group yonna okutwaliza awamu ne Bukedde famire, tetunadda ngulu. Naye tubadde tulina okubeerawo olw'ensonga nti ono abadde muganda waffe. Christ Nsamba, tetugenda kukwerabira. Newsroom egenda kumuyisinga emirembe n'emirembe. Obadde muntu w'abantu, obadde muntu omukozi, yajja mu Vision Group ng'omwana, naye agenze ng'omuzira. Tusaba omwoyo gwa Christ, Omukama agulamuze kisa, abafamire ye bonna, perifare egy'abadde akolera, munaddala polisi ye Katwe, Makindye, wamukulu mu Lyannyama, abantu bonna babadde ajjamu amawulire, ba musicians, music fraternity, fenna Christ obumanya tugenda kukuma ensingira wamu nga famire. Tusaba Katonda akusonyiwe ebyakusobako, omwoyo gwo Omukama agulamuze kisa. Sirina bingi byakwogera, muganda waffe wumula mirembe. Abakulu mbaye yali mukulembeze n'ayita abamu abayambi naga nti hambiluni munkwatirire ngende ndabe gye bagenda okunteeka. Haruna Rashidi nga bamukolera ddala entaana ye eryawe emulinze okwo okweteekera okusinga okubeera okulungi. Bwe yatuukayo Haruna Rashidi n'atunula mu ntaana wansawo n'akaaba Haruna Rashidi n'agamba ebigambo bino: ma agna anni maliya halaka anni sultaniya. Emaali yange tengasiza, Haruna Rashidi mbadde w'amaanyi. Emaali gyendese, gwali wano alina emaali yonna gyolese. Gwayira wano oyagala n'emaali n'ogaana okukola mungu by'ayagala. Haruna Rashidi yagamba nti ma agna anni maliya, emaali yange byonna bye mbadde nabyo faamu byonna, muhalaka anni sultaniya, mbadde munene, mbadde mufuzi. Emundu tekola waawo wansawo, bajeno tebakola waawo, mirungi gye gikola waawo. Awo mukabuli bato ebitiibwa tebigenda, mbona nsonyiwa Lord Mayor. Ebitiibwa waliwo byakolerawo, muganda wange Lyannyama. Awo mirimu mirungi. Haruna Rashidi yagamba nti ebyobuti amaanyi abadde abamampa ati bonna awo mukabuli tebikolawo. Allah ayagala mirimu gyo gyewakola, lwaki agenda kubuuzibwa emirimu? Manyabuk ani abadde akulabirireyo? Ekibuuzo kitika kye bagenda omuteekawo, buli yenna bagenda mubuuza man rabbuk, ng'obadde osamira man rabbuk, obadde musamize man rabbuk fitina, mungu wotomumanyi, ogende ng'olina buyiriziirizi. Bagenda mukubuuzaawo man rabbuk. Haruna Rashidi hatugambaga nti limithli hadha, ekifaanaganako bwe kityo, falyamali lamilun, abakozi bakole. Kureishi emirimu gyo gyegigenda okuyamba, gwe nange sigenda kuyamba, Lord Mayor sigenda kuyamba, muganda wange Haji Mulyannyama, buli yenna mirimu gye gyegigenda okuyamba Kureishi mukumuziika wano obungi tekijja kumala nga teyakola teyeekolerera. Mwe muyambako byami, naye ng'alina kubanga yagizimba eno mu nsi ng'agikoze. N'agamba Haruna Rashidi,
ماما طوال عمره فلا بد من دخول القبر كوبوانغا زوتيا كوبوانغا لم يكاركمي بكوبوانغا كاريبا ماما طوال عمره فلا بد من دخول القبر والله يجاكو ديزوايو أبا ويسوتيا أبا قولي وامباتي أبا بوينا ماني ناقامت ماما طوال الليل فلا بد من طلوع الشمس كمو زيمبوتيا أو تسيرا تجينا كتوكا بكيس الله بكيس نوليكو سبا الله جل جلال واسنوي يباند وفونو قريشي سامبا اللهم اللهم باري اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اغفر لعبدك هذا اللهم اجعل القبر روضة من رياض الجنة اللهم اجعل عبدك قريشي سامبا من أهل الجنة اللهم انزله منزلة كريمة اللهم انزله منزلة كريمة اللهم اغفر له خطاياه اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة اللهم انزل في قبره نورا والضياء والسرور والفسحة والبهجة والظفر والسكينة لقبر عبدك يا رب العالمين اللهم انقله من ذيك اللحوت اللهم تاسي بمياني الزبري مكبري اللهم انقله امتاسي بمياني الزبري مكبري امتاسي تسكي ستامو امتاسي اوبافو اكبر اوبافو مليو اللهم فوري لكبري مفهم بفبيو مجانا وجمغازيز اكتوسا النجانا ربا اللهم ساسي بيبانا يكسو يانغو موتو اللهم اغفر له اللهم سنيوه الله بابانك بيكولانا بيرونجي اللهم زدهم ونجرمو بيشوسي وبفوريمو بيرونجي دعوناك وكما عملتنا وارحمنا نفو تساسري إذا سرنا إلى ما صاروا إليه نفو بدنا تتوكا منوية تشاتو سيموانو الله بيرينغو مواني رزولواني رزولورونجي نغاتو سيمكبولي اللهم بسنا بارونجي ومنوزنك غامبو لا إله إلا الله نفو بكمانيوانو ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب بارك الله فيك بسم الله الرحمن الرحيم أما تندوغو ناما جوبوغا الله سبحانه وتعالى نانيني انتكا تيكيني كداري كتابة ديكو بجيت وكساسرا نمي نمي بيب نبي وفي محمد مكاد وفي نوري ميا وكامبالا ميا ورو ba imam wafe kuve machindi na bawa nenkowe abazadde basamba kasera kano kazibu nyo wanga Christ penga bana machinje abambade bamanyindi ndoza akola mu ofisi ya mayor irawe natusenga bambikide bagambye musajja wafude rodi mayor omusajja ono mmanyi bulungi empelezaye nababukedde kusoka njagala okusasira family tata Nenja galo kusasira nyo familia ya Bukedde ne Vision Group. Wamunde familia ne imamu wafe. Na ye rodi meya umwogezi wa polisi nga wali wano. Mumbere yo je twabaddemu twafunya ato okusomozebwa ku polisi. Eche nyamiza. Kwaishi yo bamubikidde familia soka yabadde ya New Vision. Na yenga okukuba ekifaananyi omuntu atafiiridde ku polisi. Si gamanti polisi ye mkubye wallahi mwatu isi zabubi ama polisi ni mwagala nukwato mwana wabuke doro kube chifana ni mwenye nyamanti ndese vyo mkuzi nenga atebu lijeche uzi wa chava demu chiche chava demu nda kuwango no mwana teyafiri de kupolisi bare nse mureti finda mjuezi na yenga kamero kukwati wa kwa wadewa abakatulichi bachita sadiliko vambo sitamu tuchita chi omusango ogwanna kumulanga dipisi tateta atamye akira kenjuki era ada kuto mwana wabukedde namutasiza butasa banangi bulicho tukwate bifananyi ku polisi chikusike kye kyabaddemu obutafuna gulira ne bansindikiza road mayor nalikoledde ku masaku mayor w'ekitundu butujja mu tuwomerera nsanyu senyo kula muganda wano bukedde family ogano kube kifananyi kino Echoku binodi mbea, jagano kwewa za imamu wa fe. Wakoro umulimu mwenene nyo sende zivari baba, notugulira mbyule sino jingwasa mbea. Nyeo maro jitu kwasa, ava kuchiku kugwa kukwa kukwa langa politiko wingi.
twice obulwadde bwamukwatidde ku division wano nawali newange nga siinawo magezi bankubira imaamu wange naye teyabaddewo n'agamba mukyala we waayo emmotoka twice ne bamutwala mu kalwaliro akasoose tunoonya ambyulensi nga bagamba eyemakinge bakirabyeko eyingira bujuuko bali tugambye eyingira kirungu nti etwalayo mulwadde bantu baffe bameka oba mmeeya nze esobola okikuba gye bankwata mukama wange ogugo wakukola sente n'ozikwata ezensonga tetugaana allah atuukiriza naye lwali badde tulwanako era nga bw'olwana ambyulensi yaffe ekirungi omaze okumpa fatuwa wenkisangira yonna giteeke ku ggombolola ekyo sigenda kiddamu era kitutawaana bannamakinge omusanga ambyulensi eriko makinge tobuuza gijemu kisumuluzo gwe togikwatako nze ntete break down kuba kasita mukama wange akitegeddeko kwasaagala agamba ye yagimpa era nengitambuza mu makindi ogugwe gwakola ki ogusigadde gwange nammwe mwegwewejjamu kisumuluzo kasita tebeeramu mulwadde obeeraawo nze onkubire njakujja ne break down egende makindi naye mukama wange abazadde simanya asigadde n'abaana bano saagala kwetema njagala nkwayo emitwalo abiri gigule ebiddayo ku ssomero kuba christ kubanga saagala kwetema ebyetema birwawo bigule ebyabaana nasaba gola tebagaa nti ngabye empewo jjamu asigadde n'abaana sizaalumbe abaana ebikozesebwa ku ssomero tezigenda kukola kulumbe tusomere christ edduwa z'abaana ebitako ku ssomero kubanga abaana afiiridde mu kaseera ako nsaba allah buli alufu yonna eyise ku nnimi zaffe negenda okuyita ku nnimi zaffe egende ku minzaani ya muganda wa emirimu emirungi gyakoze nga webagendo gyogedde okuva jjo ekyo kikulaga ensi n'ensi eri wano nti christ njagala okwebaza imaamu waffe abakulembeze we mutyo wemukola imaamu wakoze okuwa imaamu njagala okwebaza n'ebigambo ebyo ne wa worship